Katoli bulungi tewali network. Embera ya Shamim ebize soko mbuli de tata tukoze tya. Mwana embera ya Shamim yeyongedde okubanga yiralikirize sawa zino Shamim bamufute mu ICU banange. Tungira okusaba n'ebintu byeralikiriza ndi ku ground ndi ku dwayo Shamim bamututte mu ICU banange ebintu byeralikiriza muganda wange sala zokka naye banange zisimanyi. Muna Uganda amawulire agava mu ggwanga lye Nairobi. Si marunji. Amawulire agave Kenya. Si marunji. Kona lebo Shamim Malende. Si marunji. Omwana kituufu bamu obutwa. Wetuogere ya sawa ya lero mva kuogere ako na lebo Mubiru. Aliku ground. Embera ambi. Embera ambi bana Uganda. Embera ambi. Omwana kituufu bamu obutwa. Ne wano wenjagala okubuuliza bana Uganda. Tugenda kusiri kampakati. Ababaka ba parliament mweba MP be balonda. Muli mu busuuti ono munnamu. Mulemereddwa okuyamba munnamwe gwe mukola naye. Olwo miliyoni ne miliyoni z'abantu ezabeesiga. Mukakasa temuyina kye muyinza kwogerawo. Maama w'omwana ali wali akaaba. Mulemereddwa ba MP okuba emmeeza oli mubaka munnammwe. Nga basobola otwala olanya mu America ku ssente y'omiwo omusolo. Nga basobola okutwala Namboze mu America. Mulese omwana waffe afiire Kenya ku bintu byakoledde gavumenti ne ku byakoledde abantu. Mulagidde ddala nti mwenna mwenna ababaka ba parliament muli wansi wa Museveni nebye mwayingira temubimanyi mwatwala mbuto na njala yammwe. Kati fa babalonda mutukiikirire ate fa babakiikirira n'okuboogerera. Muli mu busuuti na kuzimbya bupalata na kutambula omuntu alooza mulinamu ku magezi kumbe temulina. Temumanyi nti Kenya ya Museveni. Mwetuddeko musirise muli mu busuuti n'obumotoka bwammwe. Mulemereddwa teekawo embeera mugenda gamba ky'abantu ababasindika eyo mubakiikirire. Omuntu omu gwe mukola naye mulemereddwa okuba emmeeza ku mbeera gy'alimu. Olwo miliyoni ne miliyoni z'abantu ezabeesiga. Maama waali wali akuba omulanga. Asuze mu ICU leero. Mugenda kusirika mpaka ddi kuba leero kiri kuyenja kiri kumu. Biki bye mwagenda okukola ekyo? Mulemereddwa okukuba emmeeza ku mwana ono. Mulemereddwa okuyamba Shamim Malende. Naye atugendeko bw'atyo? Nedda.